Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Ufunye nyo sente. Taja yankubite. Nangaba kapele. Omumani. Yankubite nyo chiluma di. Mubulire nyo mcha. Saa nga kuminemu. Ojiyo? Saa nga kuminemu eze chilo. Nakamba. Najize. Nga umani nze la wade nebasi we. Nga umani nchiba nebasi. Mbamu ufuruta. Eh? Ufuruta. Aha. Kwa feli mkazi ongali. Akachi. Umjana, tatuam, suku kanabu msati ya kubile simu. Nenji kwa alate, halo. Na ulide nda gamba sani yo. Yeni ozo wa sani yo ya limu kuzwa nilako. Anayu kwa nabu wa ita sani yo. Nanti wani sewenti, njiteko. Omakazi nanga neti doyo gila msati ya libuwebu na ulabe namba. Msati ya lia ulira, nana kapele. Nse afande kugulachi milambo. Ye, afande nse gula milambo. Afande nse kugula milambo. Afande nse kugula milambo. Nse kubide. Nangamba kapele mazepa na kugulachi. Nungu ya ye. Nena kulaba kutivu ingo ulajana. Nunga ba pewa na ye chivu chivu chivu. Ye mkote mitya. Kapele ulajanya nye mchitichino. Osegela. Kachi. Nitoke ya natuwa aludena na ngamba. Ninemi tuwa loja mwago. Ana. Habili ka clever je, habili ka go. Atinyonye namba ya clever je, ukongo nebune sibira avu. Awe nini, budebu chilo. Nila kumila anso, kasi jirina. Nila clever je, bari tuwa kumokuwa ukanana he. Nila si jirina, ningamba kuzenja. Chembangu biro msajja mkwanu kwa nga mwita tamale. Kusawe kumyeze chilo. Chilo. Nenu kwa turururu na gano jikwata. Nenu na mwene mkubilo kubuse mbe. Yaga nye kwe kapire. Kwa chiyo kubile chilo. Nenu kwa tata nsenyuwa munange. Munange nsenyuwa. Ne walua omwami ya kubesi mwafudewe. Na ye. Ayagala inamba ya clever je. Amwe sente na mpeza nge. Kuchuli ya. Na namba ye kare. Kovako. Ne kula sini ndi somo mchala la jiwandi kao. Ne namba vya mpata atete liko. Zanjo wachichi. Wakuzi sabichi. So simu ino kuwange sura kuhili. Iye kapele kankuze. Bazade woje wali. Mama ujali. Yamoto. Mama u. Akuzala. Jali. Wana kwe. Mama ujali wa ya. Ulida. Kapele toka abina. Ulida. Nana kumulide kustole ya mosoro kaba. Nje kuno kunsi sina mama wange, sina mtata wange, sina mkana wange, sina chacha, nazala mama, nakolachi, kona wafa wafau. Nje kuhu. Kankubuze, wafa mulutalo, baba wabutuani ya batu. Kale, jacha, azala mama wange, yafa. Na nchani mwana mpuu. Iyakuza. Ya zala mame ni mbukoja. Ya zala mamane. Na mula baku. Ani ngeenda yu ni mula baku. Na ateje mamu wangi. Na fa.
Simulavye. Yafato mulavye eko. Mkwani. Omani wachi. Njagala nyaba kazi. Omani wachi njagala nyaba kazi. Wachu ya gala nyaba kazi. Gulibola goloza imamu. Bamani. Baku mirevi kibinji. Olaba. Abasajja abasinga batuukira ku bakazi baano bakuba naye nze njijjukira jjajja omukazi yali azaala taata yannyumiza n'agamba buuse maama wo nga bwe yali afaanana nga bw'ofaanana wafaanana maama naye bwe yali akola ki bwe yali afaanana kitegeeza wafaananagamba nti taata yali tayagala maama wo olw'okuba omwana gwazadde kintu kirala ye yali asuubira mwana nga bwomanyi nti okeera ku makya n'ozaala omwana nga mulema kati taata w'omwana wo nanga nze sizaala baana baleme nemukusuyi n'atamula nakolaki n'agenda n'otoba n'omwana n'olyo kati maama n'atoba naawe nze maama wange taata wange yasambasamba maama wange era jjajja yaŋŋamba mukumusambasamba kwe kwava olumba olwakolaki olwamutta naye nga bo nga bomanyi bo baaliwo we bali bo baabiraba nze banyumiriza bingi nnyo era nze nagenda okukulira nakulira mu mikono gya jjajja nandigiriza buli kimu nkoze engoye kapere lindako katono ogenda kwongera onyumize ebikwatako sooka olinde katono namusava kasaru femfe radio sima empologoma eyeddembe eddakiika zizino ziri 26 ezakayita ku sawa 5 ez'ekyalo naku olwaira okulisanya ewashe tubadde mu kutendereza naye nga kakano tweyongereyo ne simba taxi wadde n'obuyimba busatu njigudewo n'akayimba akagamba nti no jia omwana bamwita danby ate nenkuwa yakayimba ayagala tayagala awo rachel ray ngaali wamu ne brian waiser ate n'akakayimba yaledi yatandise naye bino ebintu ebyokuyimba akayimba bakayita leeta muli otya munange ali ku lubagola simba akonno okulabye kembadde mpumuddemuko mikwano gyange ba dstv babadde bantuta okuwumulamuko basudde ne bankomyawo nkugamba mukwano linyise eddala weeyunge ku dstv ate oweeyunge ku power magic prime osobole okubeera ng'onyumirwa emizannyo egiriko gy'abannayuganda kuliko obuzannyo bw'abaana abato kuliko ebikwata ku baserebu bo nabwe kitogwe munange ali ku lubagala simba bansitudde naate kaakano ne bankomyawo sooka owulire Stevie, komezao Simba Taxi, okamu kumulamo. Mbuse dala miwaka bulo mpya, melie mzanyo, zimuvi, soza habana, zisinga kwezo soba tena zo, kundiye Stevie. Sasuli ya pake... Ok, gomuna angali kulibogola Simba, yo esa wene kutusi wako mikwano jange, ava movite, eranga mikwano jafu ava movite batugamba batia. Anti, fulo hudo woku naza baby wogo mzade, obunyufu nga tukwesa new baby junior shower gel, ya gendo kwele anganyiriza ensusu za habana bafe. Chokanga atela, baina ne baby junior soap, mubika ebien njawulo gentle soft herbal mild akuyamba okuma olususu lw'omwana wo nga lwewevu ate mpozi n'abeeranga mpozi alutaasa n'endwadde bannange nnyina omuntu gwe njagala okusurprisinga wano musimba taxi musajja mufunye wano ate nga obasookezjo obubaka buno nkomewo nga musurprisinga nnyina omwana wano gwe njagala okusurprisinga omanyinze munnange abantu balina engeri gye banneesigamu ne bankwasa obubaka bw'abantu ne mbutuusa naye kati njagala tera mmwe munneeyungeko tubeereko omuntu wano gwe tusurprisinga kanziyo obubaka buno nkomewo nga tumusurprisinga Ani na sevi na sentezo. Sentezo, na njagala kugulira ko baana bange. Kale kapolochi. Kuze mche. Kumuziku. Mbansa. Nenga wumanyi nti. Eche picho nana wumanyi chitja ni chikuwa. Nenga tuchisubira. Katuma chikila kudari. Matumanyi. Atinafe, COVID. Senaba haliba achila angirira. Nchibana ange mwetege kuwali oru taro ulukolachi. Oruja. Oruja. Nenji nto mtake langira na angamba kati. Habana lafema somero. Alebi chibinyo na achikulachi. Na achisipa.
Kati nze sawa zuru nebe langa tani kukutea senti iso. Izu ulio sevi nze mkaduka? Uli ya kujira, nani sevi nze milio yangi, nga njende akara tandika. Hey. Wanga nga wumanyi nze nabila nga neba moti, na sifuna senti ni ini. Mwani yama tupo nga wumanyi, nga wumanyi eh. Boba loza nti amolo ya mpanga senti. Mkwano urude mchintu, chino. Echibina kichikuwa senti nyingi. Ya, chikuwa kumtualu, mtualu hivili. Kwa wei kina kwa sente nyingi. Tojia kudencha. Oja kudu hogende. Kwa sekela. Nweba, nweba, nweba faki. Nyo, ya. Nweba funa chito nukle. Nweba faki tole. Nweba kwenye kwenye mfakite za mifari so wachi. Tua kwa sente nyingi. Tazizo wena kwenye ngani mamuti wampanga nyingi. Nze wena kwenye ngani mamuti wampanga nyingi. Kwa shi wakua angaze wampanga. Kwa kuwa meka. Kati nze chene take sawazi. Todo jinga chiuzo. Nde kubulia. Nde sazo chene taka. Nde mkisa. Nde mwanyo bachi nino mkisa. Nde nafumu mkisa ule ya mpa ika ninya. Kuwele. Esa idize chikumba. Ike ezo. Nchono nyo kwe nambayi. Nungusa yu hafu wa mua kapiri. Ayu kela rusu msaya. Nenga alukana mani. Katibu ya mpa yanga kuwa ike nya mruzungu. Uliza. Ya mpa ika ninya. Tulinga. Tugangu gambeja. Chirina wakula kucharu, muliba neiba. Ne, nga muba neiba, kulikata wabwa abagaga. Nga umwana wa mugaga. Bwewe ya muliba avu, nga abalaba. Tata ona afu abilabia, kulijinu na achila kati ufubuka ya kula. Bagule take ye chikumba, tiba mani kabaka. Lola ndi kabaka waga mwane, tata, liba tiba mani kabaka. Baina katinze bampa ko yika bweti. Nede bazi mpanti nti obanti bazi padembe ko che. Bangamba nimireko nundireko mfune sente we mfuna sente etakali abwe kulechi. Ndirekawo. Wosi nga wono kama ti wadde enyumba. Iyo jidabirize. Okolere mu byoyagala bo olifuna sente wofunye oba tofunye nenge nyumba okolaki kati wali olikoledde kochi kati ekyala mukwano bampa niye kisibula ku kikimu nga omanyi kyokuba kwetaka osoloka kati kasoli nsolo ira okulima n'okulunda n'okulaki kati otekekala pakasiba kulimire ko kyetakasase okusimba kasoli ezo yikanya oweze kasoli yikanya kyetaka sente olundireko enkoko pikipiki kyetakasase kati nze wene netaka kapito osege omukisa weeguli. Kabalemu, ombuli lekenka nachi.
balamu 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 ombuli lekenka nachi ate ansobolo okubulirani akuwadde ensimbi ezo kwata mpola mpola obale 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 ah ozirabye sente atadeko ni wansi wanyi Jiri ya mitualo abiri. Waluwa mwami ba muita afande nsegula mirambo abira mu Amerika. Abira mu US. Uwe afande. Afande nsegula mirambo. Uwe ulira wanubilijo kurugogola simba ampade sentezo. Nangambe mitualo jabiri. Mm. Ajimpe lo musajia wa muita kapele. Nange buwe mkulani yungo iseko. Nengambe luwati siku surprising. Mumbela jolimu. Eo liye sanyi yo kapele. Kapele tetugenda side yo weyanze mkute neyanze zanyo neyanze sente ozifunye sente ozifunye zizimu mitwalo abiri mitwalo abiri za Uganda afande nsiku kulamirambo tata neyanze za wote sente zizimu mitwalo abiri ati mukama asole okongera ebinene ebisinga kubino byonkolette mukama akuwo mukisa era mami nawe neyanze zanyo okupikiriza obweya mu Owea muno okutusa obubaka nze okutusa obubaka mukwano simani nze mukwano ko nze mukwano go kafere ayinange lichanga oyinange lichanga rwachi omanisho inenge lichongambye damukadde mu akantu ako nkagala nyi batuddo kampita ngamba mukwano wanje nekande kande kando nyo ninda ko etilala mukwano wanje olinga mama Okay, we bali kusimba. Aba kuba musajja. Zino sanda abade tajjazimba. Bange era waliyo bangi. Waliyo bangi nnyo. Manje njagala mpisewo mu kintu kino. Waliyo abantu bangi nnyo abaferera mu linnya lya fe. Nagamba nti nze gundi njagala buyambi. Nateeka ene kifaananyi ku Facebook. Nakiteeka ne ku Twitter, Instagram. Naga nze gundi. Naleo kalya sende z'abandi. Nenga sizize. Ne mazima abaferera. Jerali, nyonyo omuntu omutuufu, n'oba ina obubaka nga buwera, n'oba ina chapa, nga kya nyumba, akiriki kiretera omukyala ono, kubanga mukyala wa mazima, wa mazima, era mwenna mwenna abawuliriza Radio Simba, muweereze obubaka, muweereze omukyala ono, butuufu atuukirizza, kubanga mbadde situbira, mbadde suubira, kubanga nange omusajja yankubidde essimu ekiro saa kumi n'emu, afanda egola yakubye okuva mu America. Nangu bile simu nagamba agenda kumuchara kwa hati ni wati ni wati ugende kulete simba ABCDCD okulechi mudyamula ba. Okay, kwa muna angali kulugula simba uwako wabu nti sobuwa umami kapele ila ndoza utusebulu njinyo. Ndoza angabu ya kugambi ila wachituse. Wachituse. Okay, kwa muna angali kakatugena kuwela angatua yongela yu wano musimba. Taksi njegala kutuwa la kusonge yu mula muamba dencha ya gala nsurprise nge kumuami yu. Uwaka amazo kuwela angabu. Funa kankutuwa le kumula muamba tugendo kuwela angatesa ako. Ogola simba kasera kamulamwa eranga mpozi endowoza yo tujisa mwe kitibwa eranga mpozi ojja kumpereza endowoza tukozesa malobozi ompereze ku 0708 8 2 7 0 7 omulamwa ogolunako olwalero naku zina abantu atanso kumpereza emina mwajabwe je bagala mberenga mpozi njogerako waliwo omchala mpereza ensonge eno nga yagala abantu abamuwe amagezi waliwo ebintu edda ebitakolibwanga eranga bizira ngo mchala okukuba omwami we abami bo kimanyikidwa nti bo bakubi babachi baba kazi dala wano mu Africa zijaga manti mu Uganda ne mawanga amalala nenga mpozi omuchala iye okusituka nakuba bawe ekintu ekyo kichera kulabika labika omuntu bwane bagama nti banange saula wali madamu shalinga mukubye ekintu ekyo tekitera kulabika labika Iranga mpozi baba sagyo kuwa abakazi. Sho chila vika.
awe tugenda okutambulira nga tubuuza nti omusajja alina kukola ki singa mukyala we amukuba nobeera awo kapero lino mukyala nze nino mukyala n'alyoka kukuba n'akunuubula ennyindo eno n'omumwanagu n'agutulisa singa mukyala waakukuba tuli wano twebuuza ng'omusajja kiki ekikolebwa singa mukyala wo akukuba kubanga ebiseera ebisinga abaami be bakuba omukyala tekitera kulabika leka bakyala bakuba ki abakuba abaami mukyala wo ng'akubye kiki ekyo olina okukola omukyala bw'aba akukubye ng'omukyala n'akugundira ddala ngala mulaba abasajja be batugunda nenzimba efeesi nenzimba ennyindo omu nze kyenkola tugenda mu mateeka bwe kitaba ekyo nze nkwata ekkubo neŋŋenda nendaba ssengaawe gogenda mbasenga kubanga waliwo obadde oga nti ogenda mu mateeka bw'otuuka mu mateeka ku poliisi ng'omusajja agumidde omuntu mulamu awo bagamba otya anti bagamba nti munnange omukyala ono namuwasa naye lwaki ammalirako amaanyi ge lwabankoze kyenkola awo muteekayo naye nze teŋŋamba nga nze munenda waabwe ne babuulirira omukyala kubanga omukazi w'ennaku zino kuba omusajja awa teyabuulirirwa kubanga waliwo ekintu kye ndowoozaako senga yakuwa omukyala si bwe kiri senga oddayo otya noga nti senga ensonga endeese wano yayitiridde okunkuba kati gw'oba musajja ana protecting omukyala asobola omutaasa ku kisolo nga kimukuba nanti senga omwana aba yakulira wa senga osulira kati senga yalina okubuulirira omwana nga nti omusajja tebamukuba era senga yamala ensonga sitegeeza senga yeyagenda n'akwanjula mu bazadde baki b'omwana b'omuwala asenga senga ate yennyini yakwasa n'akuba omuwala musegera kasegeza ng'olina okugenda n'otuukira nga munnange senga omuwala nga nkuba omuwala nga ntuga omuwala nga mmazeewo naye osigala okyalina ekitiibwa ku buko era ogenda kigwa kigwa ok ye kapeera agamba nti ensonga ezo azizza ewasenga n'aloopa nyina mukwano gwange wano sawula buuza ku bantu tuyite mbwa 97 kusirisa sato fema mwefesimu empologoma y'eddembe sawula muhammadi nga bulijjo ne madamu koni omulamwa guno kangwereza abakyala mwenna abali eyo nga muwuliriza naye nga mudda ku baami ne mubatimpula n'abaami ne mutimpula abakyala omukyalanaye njagala okutukutegeeza mu mbeera eno madamu koni omuntu bw'obanga omwagala nga mukyala w'omwagala nga naye akwagala ekitegeeza nti wabeerawo tewali omuka tewabula muki muliro wayinza okuba ng'olina ensonga gye wazzizza naye ng'omukyalawo naye anoonya wakukola ki wakakiwulidde kaakati mu mbeera eyo nze omukyala bw'aba nga nkubye eby'omungi tebikola ki tebitottolwa bwe baba nga nkubidde mu nnyumba kuba sijja kgenda ku buko mpaabe oba ewasenga mpaabe nti omukyala akola ki ankuba wabula nyina kumira ku kimire nange nensirika nange nennindi olunaku lumu katonda lwampadde amaanyi nenkusabula n'ontegeera anzigenda nkomawo n'amaloboozi g'abantu subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.